Obunnyonnyole ku bibungeesebwa nti waliwo abamu ku bannabyabufuzi, naddala abava mu kibiina kya National Unity Platform, abatakkirizibwa kugenda ku gimu ku mikutu gya Buganda egya radio ne TV, and some people bakikuteekako that kiragiro kyo. True? How true is this? Si kituufu. Nze abagenda ku TV oba ku radio ez'Obwakabaka si nze mbalonda. Sirondangako ne mbagamba nti mutwaleyo Adamu Kunkuluno yaba ayogera. Bo abaddukanya TV basalawo okusinziira ku mbeera, ani gwe basobola okukyaza n'ani gwe batajja kukyaza. Enkola gye tulina mu Bwakabaka, ebitongole by'Obwakabaka tubiwa obwetengereze. CBS erina board, erina n'abagiddukanya, mu Luzungu kye muyita management team. Ne BBS erina board, erina n'abagiddukanya. Nze kyembagamba abaddukanya ebitongole kati ng'ebyo ebibiri, ekisooka mulina okusoosowaza ensonga z'Obwakabaka, kuba ffe bannyinimu. Ffeffe bakiyita batya? Mwe bannyinimu. Ffeffe bannyinimu. Mulina okusoosowaza ensonga ezikwata ku Kabaka naki, ensonga z'obuwangwa nennono, okukulaakulana kw'abantu. Mulina okufa ku bavubuka, mulina okwogera Oluganda. Mulina okuwa abantu bonna omukisa ne bajja ne boogera. Ebiddako nze sibeerayo. Si nze nze nsunsula amawulire agasoma ku radio, si nze ndeeta abo aboogera. For example, twalabako omu ku bakozi ba radio bwe yali ebweru naga buuza oli. Era namuyita nemuyita abitebye. Akaseera ke yayitamu tekaali kangu. Yabyogera mu ngeri ya kyejo, ndoza kwejjako bali abaali bamuteekako akazito. Okay, webale nnyo. Naye nga si nze nnonda abantu, naye abantu ba NUP bangi babadde bajja ku radio, naye si be basoose. Waliwo lwe natuukirirwa aba nga ne NUP tenatandika. Waliwo, omanyi bano bamukaaku, Mukaaku mu DP. Samuel Walter Lubega Mukaaku aba DP Block. Oba bayita DP Block. Bajja Mike Mabike. Bajja okundaba ne bagamba, "Naffe tuli ba DP, naye ffe tebatuwa." Olulala nali ndi awo, aba NRM, waliwo aba NRM nga nabo bagamba, "Ffe naffe tebatuwa." Mwagala oba nkole ki bannaye? Bo naffe tebatuwa. Aba NRM ne bajja nebagamba nti bawa gundi ne gundi, naye ffe tebatuwa. Aba DP bajja ne bagamba ekintu kyekimu. Kati aba NUP nabo kyeboogera, naye radio ebaako lwegamba, kati katuleete ono, kati katuleete oli, kati katuleete ono. Tewali byana na baana ffe mu nteekateeka zaffe ez'okutambuza Obwakabaka.